mkulembezi we Gwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburu wa Museveni ne saba minister wa Ethiopia Ahmed Ali Abiu basinga nyiwano mu Gwanga okwogera ku nsonga ez'enjawulo omuli okwongera okunyweza enkolagana mu byokwerinda mu kwongera okunyweza n'okwongera okunyweza ebyokwerinda mu tundu ery'obuvanjuba bwa Afrika n'okunyweza obwaseruganda mu nsonga ez'enjawulo ezigasizaamu ensi zombi. Obako ufurumizidwa makagoba president bulazenti nsinkane nebadde makagoba president Entebbe era abakulu bombi bakinoganyiza nti Uganda na Ethiopia zibadde nsale nnyo era nga zikolaganira mu nnyo okunyweza ebyokwerinda n'obutebenkevu mu mawanga ga East Africa. Nsinkane eno era yetabiddwamu abakungu abalala okuva mu Ethiopia okuli minisita w'ensongeza mawanga amalala Redwan Hussein n'omubaka wa Ethiopia mu Uganda ambasada Amstley Maseret n'abalala bangi. Ate ku ludda lwa Uganda abetabye mu nsinkano eno kuliko minisita wa mawanga amalala General Jeje Odong ne ambasada wa Uganda mu Ethiopia Rebecca Muge Otengo. Saba minister Abiu Ahmed Ali oluvudde ku bugenyi buno mu Uganda bwamazeeko olunaku olumu ayolekedde ku muliraano e Rwanda gyagenze ku bugenyi bw'ennaku ebbiri. Ekereziya Katolika ekangudde ku ddoboozi ewabudde gavumenti eve mu kunaanyanga amasaka atiriika musaayi enyweza ebyokwerinda mu kitundu ekyo. Reverend Father Joseph Ekute, chaplain w'eddwaliro lye Rubaga, asinzidde mu kitambiro kya misa mu Lutikke Rubaga n'agamba nti Kiruma okulabanga abagwira mu Uganda bakumibwanga kalira ng'eno bannansi bafanga byunziira. Ennaku zino twakaniriza baganda baffe Abapaganistan olw'olutalo oluliyo mu ggwanga eryo era ng'ensi yaffe bw'eri ennungi eyaniriza buli omu nabo baafunye obubuddamu wano era bw'otuukako gye baabaterese securite eri gguluggulu. Twagala nno okusaba singa bano bwe baakuumiddwa bwe batyo securite y'emu eyo ye beetwalibwa ne Masaka ab'ebijambiya ate naye babe nga basobola okulekera awo sobola agenda kukuuma wa muliraanwa ate n'oleka ewuwo nga baatematema. Awo twesabire omukama atuyambe fenna tuwe mu ddembe mu nsi yaffe ensonga lwaki bino byonna byonna bituukawo mu bulamu bwaffe olw'okubanga amateeka ga Katonda twagavaako tukola gye twagala naye senga tukwata amateeka ga Katonda ate byonna bijja tugendera bulungi. Father Ekute anakuwalidde Uganda olw'amateeka agayisibwa nga geekubidde n'agamu nga gakola ku bantu bamu na bamu abagagga ne balekebwa okuyinaayinage n'abaavu bakaaba okukamala. Oluusi tukola amateeka oboolyawo mu nsi yaffe nga galaga nti tulumirirwa ensi yaffe naye ate ng'oluusi tulina ebigendererwa ebyaffe. Oluusi tuyisa amateeka bagamba nti oba tukuuma obutonde bagamba nti abo bonna bonna abali mu ntobazi bagenda kugobwayo abalimi b'amayuni n'ebikajjo kubanga battattana entobazi n'obutonde bw'ensi naye ate oluvannyuma lw'okubagobayo ogenda okulaba nga bayiyeeyo ettaka ate nga bataddewo factory kitegeeza nti amateeka gano gaba gasosodde oli aba alikoze si lwa bulungi bwansi naye nga alina ekigendererwa ekiki naye omukama n'atugambye ife tulowooze nnyo ku by'omunda ekigendererwa kyo ng'olina ky'okola kiki mu mutima ekiri mu mutima ekisinga obukulu. Mubanga ery'omwezi ogumu gwokka oguyise abatemu ab'ebijambiya bakatirimbula abantu 24 mu bitundu by'e Buddu nga n'olwaliro lwokka abatemu bano basse abantu 2. Omukago ogutaba banneekolera gyange mu ggwanga ogwa Federation of Small and Medium Sized Enterprises Uganda Limited gwekubidde nduula eri banka ya Uganda enkulu nga gwagala yeddiza ebyapa byonna eby'amasomero g'obwannannyini bannyinigo bye baali baasinga mu banka z'ebyobusubuzi kitaasa ebyobugagga by'abantu obutaboyibwa banka entonotono. Amasomero g'obwannannyini agasukka mu 10 gali mu lusuubo olwa banka ez'ebyobusubuzi ezeesomye okugatwala nga bannyinigo balemeredde okusasula ensimbi ezebeewola mu banka ezo olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyavaako omuggalo. Akulira omukago ogw'abanneekolera gyangu gwa Federation of Small and Medium Sized Enterprises wa Lugembe John asinzidde mu Kampala mu nsinkano ne bannamawulire n'ategeeza nti singa banka zimala ne zitwala ebintu by'abannyini masomero Uganda yakudobonkana nnyo mu byenjigiriza era yakwongera okugootaana mu byenfuna kwe kusaba babeewo ekikolebwa mu bwangu nnyo nga banka enkulu yeewomyemu omutwe. Tubadde tusaba gavumenti efune engeri gyeyamba ku bannaffe bano naddala ku kyamabanja eyinza otteekawo enkola ey'enjawulo efune ebyapa by'amasomero bino byonna
eso kebere na byo pakanga masomero gazemu kola olubananyi ni masomero beyongere okusasula loan wakati obuzibu obuliwo nti amasomero tegakola tegaingiza sente wadde banki enkulu yabongeza akadde okusasula naye sente zisasula zoba nafe zo zinavaawa so n'olwekyo tusaba embeera eno gavumenti egitunuulire erisa ejjoji efune engeri gyeginogera eddagala Mbeda ye mwalugemba ayagala banka ya Uganda enkuru yekube mu kifuba ireme kunyigiriza banka z'ebyobusubuzi ngeyongeza ku nsimbi enkalira ezina okubeera mu banka yonna oba mu kitavu ekiterekebwamu ensimbi n'ategeeza nti kino kigenda kuviirako banka nyingi okugwa olw'abantu bafiirwa ensimbi zaabwe. Kati banka babadde bakusaba obere n'obuwumbi 25 nebuteeka ku buwumbi 15 but with credit institutions ade bakasaba kawumbi kamu kati bakasaba obuwumbi 25 je Twitter MD abadde bajja milioni 5 kati bajisaba obuwumbi 10 banki enkulu kyegeza kukula tukitegeera kuba embeera nzibu bantu bangi tebasasule looni zaabwe kale banki ezimu zino zinza n'okugwa kale kyeyagala nti banka zino zigatte zisobole okubeera ne sente zisinga konti ebizibu biba bize zisobole okusigala nga zikola naye tuli beeraliikirivu nti enkola eno eyinza okwesanga nti ate abantu baffe ebanyize banki ennene zeefuga ebyenfuna by'eggwanga zino kuba ze zisobola okuleeta obuwumbi Walugemba asabye gavumenti ezzeewo enkola ennunga mu bannansi abalimi ba pamba mu banaayita okufuna ensimbi ezibamala n'asaba amakolero g'engoyi wano mu ggwanga gasibwemu amaanyi kimalewo okufiirizibwa Uganda kwefuna buli abasuubuzi lwe basasula omusolo omungi ku ngoye ezibasuubula mu nsi ez'ebweru. Ministry y'ebyobulamu erabudde bannayuganda ku kirwadde ekya COVID-19 ekizzeemu okusitula enkundi olaba naaso okugayalirira ebiragiro ebyayisibwa mu kukyetangira. Mwalipota ya ministry y'ebyobulamu ku kirwadde kino kirambikiddwa nti Uganda yawandiisa abalwadde 10,223 aba COVID-19 mu bbanga lya ssabbiiti emu yokka eyise. Ministry y'ebyobulamu eraze nti buli lunaku abalwadde abantu 154 be bazuuliddwa n'ekirwadde kino wabula ng'omuwendo ogw'abajjanjabiddwa ne bawona gwongedde okwesala olw'omuwendo gw'abalwadde okuddamu okulinnya. Mu mbeera y'emu alipoota ministry y'ebyobulamu eya ssabbiiti ewedde eraze nti bannayuganda namba 5 be bafudde ekirwadde kino mu ssabbiiti eyise ekiraga nti kumpi buli lunaku abantu 6 oba 5 be bafa olumbulege. Alipoota y'emu eraze nti ekirwadde kya COVID-19 kisaasaanidde ku bitundu 5 ku buli 10 buli lunaku mu ssabbiiti eyise. Olwaliro bazuddeyo abalwadde abalala 188 nga bano bebamu ku bantu 14,152 abaakebereddwa olunaku lw'eggulo nga kino kireetedde omuwendo ogw'abaakazuulwamu olumbulege okutuuka ku bantu 11,973. Abalwadde 356 be bakyali ku bitanda abajjanjabwa songa abasuka abasuusa ekirwadde kino baweza 19,576 oluvannyuma lw'abantu abalala 14 abasiibuddwa olwaleero. Ayina ebyona Emmanuel omwogezi wa ministry y'ebyobulamu ategeezezza CBS nti abantu abaakagemu ekirwadde kino kati baweza akakadde kamu 335,378 ate abaakafa baweze 12,991 olwaleero waliwo abalala 6 abafudde obulwadde buno. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo eryo bwebange dembe lyo akutusiba ku sahara mchuzi mix akanzali akawembazo obuwomi obusukkulumu nga bali ne sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Mukatundu kafeka no manye dembe lyo munamateeka Dr. Kasozi Kagezi Nathan anyonyola ekikolebwa ng'omuzadde omusajja asuddewo obuvunaanyizibwa bwe obw'okulabirira omwana we. Noba ng'oyina okuba ng'owaayo ku ssente ezimulabirira buli mwezi kasita olemererwa basobola okusaba okozesa ode eyo yennyini omusaala gwo ne guba nga baguweereza butereevu nga tegujja ku akawunti yo wabula nga gugenda butereevu ku akawunti y'omukazi. Ekyokubiri kasita omusaala guba nga teguliiwo nga weekozesa biki bweotyo basobola okufuna oda ebintu byo ne bitundibwa ku wanyondo wa kkooti okulabirira omwana gwe wasuulawo n'omuleka. Abantu bana mu kibuga Lukaya mu district ye Kalungu basimatuse okufiira mu kabenje akagudde mu kibuga kino motoka kika kya drone ebadde eva Masaka ng'edda Kampala bw'esabadde pikipiki 2 abazibaddeko ne bayisibwa bubi nnyo.
Akabenje kano kagudde kumpi ne Masjid Mariam, drone namba UBF 89 ebadde ku misinde gya yiriyiri bwetuuse mu kitundu kino neyambalagana n'owa boda boda abadde asala ekkubo ng'atisse abakyala babiri n'ono n'abasaabala oluvannyuma n'asanga owa pikipiki omulala abadde avuga ebijanjaalo n'ebinyeebwa naye n'amusaabala era ono asigaddeko kikuba mukono. Ate babadde ku pikipiki endala ebamenyemenye bamenyesa amaguru era oluvannyuma motoka y'omumyuka wa RDC Kalungu Abel Bakunda bonna ebaddusizza mu ddwaliro erya mukwano nga biwala ttaka kyokka omugoba wa motoka ya drone ye n'adduka. Abatuuza babaddewo ng'akabenje kano kagwawo bategeezezza nti obuzibu bwonna buvudde ku attacks abadde avuga endiima wamu n'owa boodabooda asaze ekkubo nga teyeekenneenyeza mbeera. Bano mu mbeera y'emu batabukidde poliisi olw'okulwawo okutuuka mu kifo kino okutaasa abakoseddwa nga waliwo n'abajje ssente ku musajja agudde ku kabenje abatuuze batabukidde. Accident erino ng'omuteekako ne mudduka. N'abeera mu ddwaliro. Naye bakutte ssente ze bakuba ssimu. Bwetone byonna bikole ne tukaba ssente. Ye kennyini alina ssente yabagendera ku mulwadde. Amyuko mbaka wa government mu district ye Kalungu Abel Bakunda alabudde abagoba b'ebidduka abasusse okuvuga endiima naddala ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka. Njagala kwongera kukubiriza abantu kwekibaddewo leero okuta emmotoka okuta transport nedda muneekola tikitegeeza kuvuga bubi. Muvuge bulungi namwe aba taxi oba ab'emmotoka muvugire bulungi aba booda tomuzarawa kubanga ntavuga akantu akatono ng'ovuga ekinene muvugira bubi. Muyigwe empisa ku luguudo abatalina driving permit nsaba traffic ebakwate beba causing accidents mu luguudo mu nguudo zonna sookatira bumuntu ali bubi nnyo wakuba taxi evuze bubi. Ab'obuyinza ku muliraano e Rwanda kyaddaaki bawaddeyo omulambo gwa Munnayuganda eyakubwa amasasi gye buvuddeko bwe yeesogga Rwanda mu bukyamu. Justus Kabagambo w'emyaka 25 yakubwa amasasi agaamuttirawo nga 18 omwezi guno nga kigambibwa nti yali akukusa walagi n'ebizigo okubitwala e Rwanda. Aduumira poliisi mu disitulikiti y'e Bulera Afroads Nkondineza ng'ali wamu ne mmeeya w'e Bulera Mary Wanyirigira be bakwasizza ab'obuyinza mu Uganda omulambo gwa Justus Kabagambe ekatuna ku nsalo ya Uganda ne Rwanda. Atumira poliisi ekabale Rashid Byansi asabye bannayuganda bakomye okusaalimbira e Rwanda naddala mu kiseera kino ng'amawanga gombiriri tegali makambugu. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Kigezi Eri Mate ategeezezza nti omubiri gw'omugenzi gwakwasiddwa ab'enganda ze era asuubirwa okuziikibwa olunaku lw'enkya. The mayor clearly explained that when the deceased illegally entered there through the porous border, they intended to arrest him with a smuggled waraji. Instead, he fought them and that's when he was shot dead. It's very unfortunate because to us, we expect the law to take its course so that if a person is found guilty, is legally punished. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga kya basafama. Omuzanyi wa timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes omuwotanyi William Luwaga Kizito mu butongole yeegasse ku club ya Hapoel Nof Hagalil ey'omu kibinja ky'abanywera mu Isirayiri oluvannyuma lw'ekiseera nga talina club mwazanyira. William Luwaga Kizito season ewedde yabadde azanyira mu club ya Hapoel Kafa Sub kyokka teyazizza bujjandagano ye mu club eyo. Kilabu empya agenze mu ya Hapoel Nof Hagalil yakasumusibwa okugenda mu liigi y'abinywera. Luwaga Kizito season ewedde yeyasinze okuteebera club ya Hapoel Kafa Sub goolo nyingi yagitebedde goolo 7 mu mipiira 3 mugumu. Kaakano Uganda katyeweza muwendo gw'abazanyi basatu abazanyi rompia gwabo gw'ensimbi mu nsi ya Isirayiri nga abalala ye Fahad Bayo ne Timothy Awanyi abazanyira mu kilabu ya Ashdodi. William Luwaga Kizito era azanyiddeko ku nsi okuli Portugal, Belarus, Kazakistani ne Romania.
Ate mpaka za Premier League Bungereza mipira gizanyidwa mu kaongezi ka lero. Burnley egudde Marine Leeds United gole mukwemu atenga yo Tottenham ekubye Watford gole mukubwerere. Mpiro mula loguzanyidwa Manchester United ekubye Wolves gole mukubwerere ne mipira midala mingi. Amawuliro okuvebwerwe gwanga nga Ameriko olwalire kakoze nga yeyambisa ebyuma byayo ebiketera mu bwengula bw'ensi. Ekubye emmotoka gyegambye nti ebadde mulumira mwoyo wa kabinja ka ICC abadde agenda okwetulisizaako bbomu mu kibuga Kabul ekya Afghanistan. Amawulire agava mu Afghanistan gagamba nti ekikompola Amerika kyekasuse kibadde kiyitirivu okukamala kisa omuntu omu yekka abadde mu mmotoka eyo tewali mulala n'omu alumiziddwa. Amerika ekozesezza akanyonyi akatono akayitibwa drone okuketa omuntu gyono ng'agenda asemberera ekisaawe ky'ennyonyi eky'e Kabul era abadde anaatira okubwatula bbomu naye ne bamusona. Ku nkyera leero omukulembeze wa Amerika Joe Biden akedde okulabula buli aliraanye ekisaawe ky'ennyonyi ekyo nti yeetegule nga bukyali kubanga Amerika ebadde efunye amawulire agenkunala nti ekibuga Kabul bagenda kukidda mu biwundu. Captain Bill Abani adumire ekibinja ky'eggye lya Amerika ekya Central Command yagambye nti engabo bagirumiza mannyo era sempape yenna n'addamu okubeerigirako entaana ye basime. Ebyo nga biri bityo, omukulembeze wa Buturuki President Recep Tayyip Erdogan abikudde ekyama nti abatalibani abawambye obuyinza mu Afghanistan basabye gavumenti ya Buturuki bayambeko eddukanye ekisaawe ky'e Kabul nga era eyambeko n'eggwanga ery'okuwanirira ebyokwerinda mu kiseera kino ng'ebyokwerinda bitabuse nnyo. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni n'essaba minisita wa Ethiopia Ahmed Ali Abiu basi sinkanyi wano mugwanga ne boogera ku nsonga ez'enjawulo omuli okwongera okunyweza enkolagana byokwerinda mu tundu tundu ly'obuvanjuba bwa Afrika n'okunyweza obwa sseruganda mu nsonga ez'enjawulo ezigasizaamu ensi zombi. Ekereziya Katolika ekangudde ku ddoboozi ewabudde gavumenti yaku neve mu kunaanya nga Masaka atiriika musaayi enyweze ebyokwerinda mu kitundu ekyo abantu bakoma okufa ng'enkoko. Omukago ogutababa nekolera jange mu gwango gwa Federation of Small and Medium Sized Enterprises gwe kubidde ndulu eri banka ya Uganda enkulu nga gwagala yeddiza ebyapa byonna ebyamasomero ag'obwannannyini bannyini be baali basinga mu banka z'ebyobusuubuzi okutaasa ebyobugagga eby'okutwalibwa banka ezo mu kiseera ng'amasomero gakyali ku muggalo. Ameriko olwalire kakoze nga yeyambisa ebyuma byayo ebiketera mu bwengula ekubye emmotoka gyegambye nti yebadde mulumira mwoyo wa kabinja ka ICC abadde agenda okwetulisizaako bbomu mu kibuga Kabul ekya Afghanistan. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musasi Nsubuga agundegunda omuterega.